kwe kuumira akomukoto ogwa Uganda lifestyle. Amanya nze sigabo mu Rishidi. Mbagala nnyo enaje musinziro okubanga mugoberera. Akope namba yao wansi. Ogena kubera ngo ofune dagala li kujanja bo bulwadde bwa ulcers. Pressure, sukali, amanyo kosanawe atawanyizibwa omugejjo. Abasajja kusaidia eringa amanyi gakendera itakuwa enamba lija kuba ngofuna eddagala n'oba bweru bw'eggwanga lija kubeera nga likutuukako. Akati nina emboozi bbiri mu emu. Emu ya mukyala myaka 85 yagenze maaso n'okubanga awasa akavubuka ka myaka 25 era njja kiyita kuwasa wadde abakazi tebawasa naye ate kino eno kyansusseeko. Akati emboozi endala gye nnina ayeyomwami ate yali myaka 69. Myaka 69 yagenze maaso n'okubanga awasa omuwala wa myaka 31. Kati tutandikire ku eriwa. Kansooke tutandikire ku eno ey'omwami ow'emyaka 69. Akati ono alina emyaka 69 ye Tocho Sexwell. Myaka 69 ejobukulu habera mukadde kuba waluwa nekisawe kyatukiranga abakadde babatandikira baba lya ku myaka 9. Kati ono nagagga nonno kubanga bilioniya. Ono aina ensimbi mu za South Africa obuwumbi busatu. Rand obuwumbi busatu. Gugata gatozize mu za Uganda. Ujaka kasanti gwenjogera ko bilioni ya mulamba. Olabo bela bilioni ya munsimbi ezawan. Ngato gambi kako. Olo eza South Africa. Katino no. Ono yageze maso no kubanga agatibwa. No muana. Sija gamba ne muana mune. Wabula no muana. Amanyikidwa nga natak da silver. Da silver modo. Erono basi sinkana no mwami ono ngaile miaka 22. Ku miaka eja 22 yali 2013 kubona omukyala yali asoma mateeka naye ngere no kusaidia endala modo ne basimagana anti kyaddirira omwami Tocho okwawukana ne ex-we ow'omukyala gwe yasooka okubeera naye okumala emyaka 2 Jude Van Varen. Ono baya ukana mwukume bili kume nesa tu. Kwe kuzawe gali mpia. Chile geza anti ono. Ya musisinka nanga wa miaka habili mwebili. Sawa zineno aine miaka asatu mugumu. Ule aine miaka. Nkaga mwenda. Chile geza waliwe njaulu ya miaka asatu mwunana. Kati ono. Weyari ngachari ndozao mu miaka asatu. Chile geza anti omuwalo ni aita nazaliwa. Mubufunze amuzukuza. Kubanga omuntu emyaka 38 wabanga yayangu okuzaala ne gwazadde na yangu okuzaala basobola okubanga bayina omwana oba asobola okubanga ayina omuzuku tukirize tugandi gwe balabalamu singa mba n'emyaka 18 nenzaala omwana kitegeeza gwenzadde ngenda oweza emyaka 38 ngali emyaka naye 2 omwana emyaka 2 tazaala kitegeeza ono asobola okubanga amuzukuza wetogerera katika kati mu kiseera kineno bano bagambye karugene maso n'okubanga tutongoza obufumbo waffe tugatibwe mpeta era basinziddawo mu kitundu ekya Maudas Drift mu kibuga Johannesburg awo ne bagamba ani alemesa ababiri baneno okufumbiriganwa mu bufumbo obutukuvu nga taliwo. Kati nonno wano yemboozi ebadde kyasinze okutambula mu ggwanga la South Africa ne mu Africa nga bagamba nagagga babanga yasazeewo kwetwalira omuwala omuto ate awo ki ekigaana webityo webyabadde sayidizeeyo. Nonno kati ate bwe tutuukako waneeno okumpimpi omwami Patrick Mwima Muvubuka moto miaka 25 ono yakoyo kubeera singolo yakoyo kubeera obwomu empewo mukomonta
n'agamba why lwaki sikwatamu ebyange n'engendo w'omukyalo ono. Bulijjo abakazi be bakwatamu ebyabwe ne bajja ewa babba baabwe, ono teyalinze mukazi bikwatamu, ye yabikuttemu n'agamba why kansogenneesogga n'amaka osanga n'afunirayo emirembe. Kati Tereza miaka 85 ono nno mugagga ayinamu ku ssente kubanga ayina rooms 6 zino nno nga zipangisibwa abaana aba university, n'abeera ne loogi 2 kuno nno kogatta ne supermarket. Bawe yafa emyaka 18 emabega, kitegeeza bawe yagenda okufa ng'omukyalo ono ali mu myaka 67. Ndoza yafa mu 2003 yafeyo mu 2003-2004 ewe watu. Kati ono bambi n'abeerawo era ali ayina abaana 8, wetwogera ayina abazzukulu 20. Kati omuvubuka ono era y'omu ku ba student abali bapangisa ku nyumba z'ono. Kati munnange nga w'omanyi ndowooza omukwano teguliiko myaka, n'agenda nga mpola mpola amusuulayo obugambo, mpola mpola nga amusuulayo obugambo, mpola mpola nga amusuulayo obugambo, paka omukadde weyakkiriza omuzzukulu we. Kati nno ono omwana bw'oba omubaliridde asobola okubeera muzzukulu wa mutabani w'ono omukyala, kubanga omukyala bw'aba n'emyaka 85 katugambe nga yazaala mangu n'azaalira ku myaka nga 20, kitegeeza nti first born we abeera mu myaka 65. Kati first born we naye bw'aba yazaala mangu, kitegeeza nti omwana we ali mu myaka 65. Kitegeeza n'oyo bw'aba yazaala mangu ate omuzzukulu wa mutabani we abeera mu myaka 25 eja Patrick Muima. Ono nno ndowooza yalabye nga akasente ka renti kamususeeko yasaze busazi ne yensogga ennyumba ya namukadde ono, era n'agamba mu butuufu kekatalijirya tugenda fuuka muntu omu. Naye manya nti omukyala yenna watuuka mu myaka wakati wa namwetaano n'ataano ekinene ennyo 5-2 okuzaala, essubi ligenda likendeera sinakindi okubanga liweddewo, kitegeeza atuuse mu monopozi ze. Kati awo eby'omwana teri. Kati ono okitegeererawo nti yatidde buvunaanyizibwa ng'omusajja n'ayagala alye ku by'obwereere, okiwabulo nnyo. Era obufumbo bw'abano mu luzungu tugamba nti they are planning to get married in community of property. Omukwano n'okwagala okw'ebintu kwe kwamuleetedde okuwasa oba okubeera n'omukyala. Era mu nnambiro bagenda kubeera nga bagabira abagenyi baabwe card ezibayita ku mbaga yaabwe. Bintu biri serious. Vamu ebyo gwe byogamba nti mbadde n'omwana w'abendi emyaka 2 nga ewaabwe tebammanyi. Bano basazawo ne bagamba katukifuula official, tufuuke muntu omu, ompase nange nkuwase tugendera awo. Buli omu alina kuwasa munne kubanga ono yagenze maka ga mukyala, ate nga mu butuufu bw'ekintu omukyala tawasa. Kitegeeza ono yagenze mu maka g'omukyala ne bamuwasa n'omukazi n'akkiriza okuwasibwa omuvubuka omuto. Kale bwe bityo bwe bidisayidi eyo ne bannanga abavubuka, kino kibawa eky'okuyiga, mufeeyo nnyo mukole. Sente tekoma, oyo mukadde okufuna sente gwe tolowooza nti muvubuka bwe yali azirina, kitegeeza nti bawe we yabeererawo. Ate oyo omukyala oyinza okwesanga naye takkirizibwa na kusolooza wadde n'ennyumba n'emu.
Kati nawe munnange osobola otandikira wansi n'ojja ng'okola mpola mpola omanye abavubuka batera okugamba zinaawera ddi ng'ezamangu weeziri. So kati simanyi kubanga abasinga amaanyi gaabwe mu kisenge ge gaba yeeyimirira oli n'agamba awo mugongo gwange mugumu kangende nkanye mugongo. Kati ono omukadde teyeetaagako maanyi mangi. Ate ekyokubiri bannange simanyi nangeri gy'agenda mmusanyusaamu simanyi. Akena musa nyusadia. Wakukutu kila kao ngamuli mugwani. Wakutuka. Daradare nso jigambaji. Kale nono, ebintu byensi bizibu. Olenzo kugamba enkulu tenywa. Muna nge tukakasiza nti n'enkulu enywa. Kubango olaba n'ebikolwa eby'ekito. Ah, bano bageze maso n'okubanga babikola. Bukiisi. Buchisi bwabadde waliri nga buyitingana. Toyinza kugamba nti nno ono muzeyi wakazi ebite byaliwo myaka gyabwe. Mwana wattu bugenda maso n'okuyitingana. Negwe manya nti omuntu bwagenda maso n'okubanga akaddiwe era n'amannya agamu gagenda gavaamu. Kati simanyi oba ono yabadde olulimi aluyisa mu malibu. Oba yabadde aluyisa wa kuba tosuubira omukadde okubeera n'amannyo gonna gonna agakyawera mu kamwa. Kale nono, ebyo webityo bwe bigenda maaso. Munange bw'osanga nti omuntu omukulukulu akuze emyaka bw'alaba bino eno, agamba bannange, kirabika ensi enaatera otuuka ku nkomerero. Ebyo olubereberye tebyaliwo. Tebyaliwo. Naye osanga gye byali, mwe temwalina abudde busobola binoonyereza. Ne kati social media yajja. Tuso batu usahoga na maulile, ne mutegera nti ebintu bwe bityo hajebili. Kale, yeye mbele liwo, waluwa wasobolo gamba msajja, chiyako ze si chichamu. Uda wasobolo gamba, msajja, yeye unziza, ate ila chako na tichiriyo. Nzese gawa mwode shidi, mbaga na nyumu nangu.